Highfield Think Tank TV, Kasoma Farouk of Uganda. Olunaku olwaleero mu programu yaffe Uncommon Wisdom, ngenda kukulaga omusango wakati wa Raila Odinga ne William Ruto. Kadis ki mpiki ki ze bagenda okuzanya. Ngenda kukulaga olunaku olwaleero nti Raila Odinga agenda kufuna owa president ng'akozesa kye tuyita surgical operation. Omukazi normally alina kuzaala normally n'azaala nga bulijjo. Naye bw'alemwa okuzaala normally kye balina okukola balina omusala ekiso azaale kye tuyita surgical operation. Raila Odinga oluvannyuma lw'okubeera nga yalemeddwa okufuna obwa president ng'ayita mu kalulu. Kuluno agenda kukozesa surgical operation ng'omukazi w'analemwa okuzaala normally ne babeera nga bamusala. Wekuumire wano tujja kuba tukubuulira ebiddako.